we bwoba olowooza ng'omuntu nti oyinza okubeera bigger than every institution, olwo nno oyinza okulowooza nti kyokola kikuyamba ng'omuntu mu kiseera ekyo ekitono, naye nga tekiyamba kuzimba nsi yaffe. Kati twawulewo bintu bibiri, kyoyogera nga ng'omuntu munnabyabufuzi kye batugamba impulsively, novaayo n'ogamba nti oba nze nagenze okulaba abalamuzi bonna nga tebakyasobola, kakati okuva n'olwaleero walusimbimwe balamuzi. Nga bwe kyakolawa? Kakati olwaleero bwaba nga waliwo we bakuloopye, era onoogaana okugenda okugendayo mu kkooti ezo, kuba oliagamba olinaatuuka ogaa kkooti zonna abalamuzi balomberewa mwami Museveni yalina instrument ekola ki, ebateekawo, then ne bajja mu paalamenti, paalamenti n'ebakakasa. Bwabaawo okwemulugunya ne kuteekebwawo. Kakati gwe togenda kufunayo balamuzi bapya, ffe kye tulina okugaa nti sebo balamuzi ekituleese wano tukimye bwenkanya, era obwenkanya bwe tukimye buli ku kino na kino na kino, nti obujulizi obwaffe bulaga nti nafuna zino wano ekapeeka tie naye bampa zino, wano nafuna zino naye bampa zino, wano nafuna zino naye bampa zino. Naye okugamba nti tugenda ku blackmailing institution ya judiciary in one eye of the public, okugamba nti kale yagenzeeko newa presidenti ku mukolo, yes, ba chief justice bonna wabaye emikolo gyonna, kakati baga nti jina kubeera nawe ne bono ba president, chief justice bono omuyita ku mukolo ajja kujja okujja konge teeka li, li teririyo teeka we lijja kujja. All arms of government, who is the head of the judiciary? Chidde mwani head wa judiciary, chief justice, yani yabira sabala muzi kakati wabawo omukolo gwani anakulaiza.